This is the final channel, be in the know. Zezi no ensonga lwaki ndowooza nti no ono si mukulu Lwasa mu katambi kano. Wadde abasinga bagamba Ssebo Nero towolereza musajja alina mpafuuye mbu ndabika nalidde ninza okuba nga katolu bwama nti no omusajja ayinza okuba yansasudde. Bannaye. Naye ensonga esembyeyo mu analisisi yange lwaki ono si Lwasa. Ngude kuchifana nyiwano, ono yali mwagalo wawe yali ani. Nga Lwasa, ala gali no obwoya wano mchifuba. Mu video tetubulabo obwoya mchifuba. Lwaki ndowooza nti ono si Lwasa. Ikisoka. Wali wakatambi akafulumanga kadana nabatanzi. Era nako kali wekati. Nibakokokera ko mutwe ne balaganti. Oh, dana nabatanzi nga bamufubutuka embize nyini. Wotunulira video eno erinaka kwate ku video eri simanya ani abikola eyo yensonge esoka ensonge yokubiri botunulira katambikano musoka nobuza ani yali akarecordinga ani yali akarecordinga olensonga olaba rwasanga emikono gye jombi Jiriyao, na amaso kanengeri jegenyo oramu. No mkono gumwe misuwa minji nyo. Oinzo looza ndi ono simukulu Lwasa. Kubanga, simanyi yo musajja mugagga. Ayinza kuwenga kutuka kweno levu. Nge simu siya ajirina na yengo oliamu kwata. Wanaye wejogendo kumisuwa nga Lwasa si musajja wa misuwa nnyo waliwo kafuluwa na ngambi nti Ssebo bwobanga ova okukuba disiko ng'ova okuzina waliwo oluyimba lwe bagamba lwali lwa kabako ng'ova okuzina ennyaawo muzinawo nnyaawo nti omusajja yenna aba yeereza emisuwa mu ngeri emu oba endala ekikakasambu nno Ona hizo kuwa yali omukulu ono yenyini Lwasa ngao ya kamara okulia. So emisu wajari jikubo musa imunji nyo. Okay. Omanyibi nebintu vizibu nyo. Nze ncha inamoru atoma. Ensonge endala lwaki ndowooza nti ono si Lwasa. Enzikiza eri mu bulago wano. Ndabanga bajiyunga wonyo. Omanyi, abamanyo kola video animation. Wado che bayita plotting. Plotting kwe kugoba movement. Nge chifana nyecho chitude wamu. Ze ndoza anti Lwasa batadeko butesi mutwegwe. Nyizo okuba omukyamu. Wano ninawo kafulu w'ebintu nga bino. Jango soko je. Kafulu w'ebintu bino ayagamba nti yeye enkula ya Lwasa. Nze gye ndowooza nti omutwe guno baagutuuzizzaako butuuza. Bwe ndowooza. Waliwo ka video akalala aka black and white kakugirayo bulungi ekintu ekyo. Lwasa musiraamu bulijjo. Lwasa si musajja musiraamu. Ene nkomola ya kisiru. Nkomola enu. Lwasa mumanyinga Emmanuel. Kubanga omusajja atali musiramu. Kyeki bati mukomoza wekiti. Nze nkuwe songa za lwaki ndowooza nti si yeye. Muka video akabula kandi white. Alagira ddala wano nga musajja mukomole ngere kikompola. Kiri kwala ali. Ekikompola ki bakiyita warhead. Warhead nga nzigule bwe. Ekiraga nti ono wabanga ye Emmanuel. Then talina kuba mukomole. Eyo nayo nsonga yange. Gwe mpe nsonga yo wajo olowooza nti yeye. Nze nkuwadde yange lwaki si yeye. N'ekirala
Esuka zino. Wadenge nda gambe esuka zao. Kakukaka video. Kali mu black and white. Nemu full color. Sajja ngezezaako muwolereza naye. Ngezezaako okumuwolereza. Naye kati mwabali ku final channel. Kale, wetudda wano ku nsi. Waliwo ekiba ekiddugavu. Ekibanga kiddugavu nnyo. N'ogamba. Naye nzikiza tesobola kuba mu sukweya. Enzikiza eri wano ku nsingo ne kuttama. Ate ne yeekomola bulungi nnyo ng'ensale y'ekitengi. Awo ne ndowooza nti nno omusajja ono bamukuloopinze ensingo. Bangi bajja gamba nalidde ekyennyanja nga katolo bwama naye bannaye twetegereze video. Lubuto luno oba lutono kokulwalwasa. N'olubuto luno lutono kokulwasa. Ate era kino ne kinzijukiza akatambi akamweru kuba mukajjukira. Omukyala oyo baamuwaayiriza nti kasumaali yamukomerera emisumaali. Naye twafuna statement eyavaayo ng'eraga. Omutwe gugwe ekitundu ekya wansi si kikye. Waliwo kye bayita president mateeka. Nti kyali kibaddewo ko. Kyali kibaddewo ko okusitula omutwe gw'omuntu ne bakutuusa ku kintu ekirala. Ndowooza nti nno. Eyo naye eyinza okuba engeri emu oba endala. Nga ekifaananyi kino kyabadde corrupt. Ky'ova olaba ne movement yaakyo. Ekoma mangu teziwera na sekendi satu. Lwaki kitambula w'ekityo? Kati kyendabye ekisigadde. Manyi waliwo ekintu kye bagamba ne bagamba kati. Bw'o gamba nti si ye gwe. Tulage gwe bo. Tulage gwe bw'oyimiridde. Tulage bw'oyimiridde gwe. Kiyinza okwetaagisa Lwasa. Okuvaayo. Atulage ye kennyini ali bitya. Kuba sewe omuntu okukuloopinga n'akuteekako ekintu kino. Kibeera kiringa omusajja gwe bayinza okugamba nti gundi tomalaako. Omujulizi abeera mukyala wo kyokka nga yayogera nti tomalaako. Kati awo. Waba wetaga yokka abakazi abagumu. Abagamba nze oyo atamalaako kangende mugezesi. Otuuka eyo ng'omusajja alina yingini n'odda ng'okuba enduulu. Kati ne Lwasa. Nga tujja kwetaaga. Mwabali kuno abawaka nenye abagamba nti omusajja ayoleseza ensigo talina kitundu kirala okuggyako ensigo. Ani omuzira asobola okwewaayo agenda atusakira obujulizi. Waliwe yangambye nti okumanya Lwasa yoyo yennyini omukyala omukulu ye Masaka bamuleka mu kalina takompuleyiningako wadde ndi wali okirabye wa mukazi mukulu obutakayanira bba kitegeeza talina kyamisinga. Buno obuzibu bw'okubeera nga oganzaganza nnyo tuuka n'obeera public figure. Lwasa twali tumanyi ng'omusajja omugagga mu biseera by'aba desire byani ebyo. Tugamba musajja mugagga we Masaka. Naye atuuka n'afuuka public nuisance oba figure. N'abeera nga kati buli omu amuwaako ekirowoozo kye. So, simanyi bu video mwabulabye bwenna sisobola buteekamu kubanga olumu bangamba da final channel n'abaana abato bagiraba. Naye gwe wandiika abo comment yo wakyo olowooza ono ye Lwasa. Oba gwe alowooza nga nze nti si yeye. Naawe onteerewo comment yo ngambe musajja zanero otoddedde bulungi ensonga oyo si Lwasa. Naye mukulu wenna wenna
oba gwerwasa oba sigwerwasa kyetu tufuwa yole sezolu tone eno si yole sechi tone eno wajiga yole solu tone ofune yole sa kachupa kachute kisi yole sa ensigo ya fene yole sa wajita anje eva kumpafu yole se enjeyo ofunobu gago wensibo deni waliwe vyana sewo vyangambie nero vanga kubagaga bagaga basinga yo binji mburaza inoko baya singa ya makagi afune sente ate yali akola mulimu kyogaga walo kutuka mubutufu kansoke nyumirwe muko akayala winatu kanga nangi ndabo bwavu bunsi byeka akayumba nonyo mukuru ambulire je basinga makofu ne kusente kwanai tetigasa nyo kubana wayayo Chivoko ya masansu. Na yenge ilato lina goji kuba kubanga. Buli omwa kweko koro wavu omu kutambuli lako. Chufula marasa. Buli chikazi chivaga ambe chafiga. Sima ni chino waji chino. Wachili nzachi. Bijazi mini kuba munai. Msajia ya tutegirira. Buli chijie cha hipu. Ngagenda sampolinga. Kati omu chara aliona ena labi ya tandiso kweko bisobo fana njinga. Ayole sobo vina vina watyo. Kafana nyimu akarabye kaka yero. Okuvuga nya. Neva ne. Kwasebo. Asa wanda asitukira wanene na yekati. Ateno. Mwenzo chila vango mukiso mubina yenga mukisa murungi. Wali waba wala wangalo kukulanga na ye. Tewalicho wako zeko. Mujalo zadyo musaji aguda katale kumba alinye. Ibiana bigende yo bigambe. Aha katugende kuona alina akaba baby tekajia kunkosa. Kasita mpasen. Mujia kundao. Daga rasa aguda katale aguda katale. Sima sumuru kuwari nye siku vyaye wabakaze na kuzinu. Walawa waganza wakadi. Ulinga ine chikande cha. Techina cha chimukola. Achima yobu chimi sente. Na amala nade wabokati TV na agamba. Katiguo chimala. Iri nchima yo sente. Enosula wabokati TV. Bokati TV na yeni nasitole ya yokuluwasa. Mugende yomulave. Mugende yo mulabe ya gamba chi ensonga ze 10 rwachi rwasa ye yeke nyini bajja kusawa no muntu na ye kirunji cho musango guno mugenda mu court omulamuzo mugamba sebo mulamuzi omukuru atugulirewo kwa rubamu yetu labe awo tusoke tulabe rwasa nga jja ko zipu akubo omulamuzo mugo gwa musa okusako musango Mujia kutia ngarasa gunde wo ngarina embu vaya ndogoi. Mutegere ndi mwari mukoze Photoshop. Ensonga esembie yomu analisisi yangi. Luazio no siruaza. Ngunde kuchifana nyiwano. Ono yali mwagaro wawe yali yangi. Ngarasa ala garino woya wano mchifuba. Muvideo tetubulavo woya mchifuba. Ulavo msajia wawonye. Rasa wone didara. Yo! Omugaga wone. Anda yose ni international ya kenyini nyini. Omugaga wone. Era rasa yonaji oli. Wandi yangu yeno soko simba benzi. Kuvanga mu video tuzude. Omuntu ali mu video taina buoya mchifuba. Okujja ko ngabangamba ebyoya byo kuchifuba babisalako. Ako. Rasa wonye banayi rasa wonye. Olaba tewevu manga chintu. Abantu abali ne byoya ku mubiri. Domanya dilwe binaba ya mugaso mu bulamu obu. Kati rasa watu wa wonye akatambi akabadde kamusibya. Onali mu video wa. Tali na byoya mu chifuba. Rasa waliwe chifana nyichimu. Echiraga ngaline vyo ya mchifuba. Chechimu taasiza. Era manyomu gaga rasa. Na ulide. Na rasa hizo honga manti ndenange ndimusiru. Ole sunga. Na mwulide konga gamba. Dureva womu mamugove. Oro kumusasira. Ya mambuziza dureva wa rasa. Chicho yogera kumakama woko. Oh mukama wange musasi. Deche yangu deko chizibu nyo. Ya kambio yangu bewe.
Onza sirori anga siyenze. Noza mzee nze togenda kumvunana. Olw'ensonga. Nze ntuta obudde bwange ne nkola research. Genda ku Facebook page bagiyita The Kampala Gazette. Erike kifaananyi kya Lwasa. Yalina ekikazi awo. Nga naye wano esaati nzigureko alaga alina ebyoya ku kifuba. Mu video eno omusajja alimu talina byoya ku kifuba. Kati ngaffe ba international lawyer. Lwasa wejjeredde tolina musango. Era neegase kwabo abakuwolereza. Ampakanya alabe ekifaananyi ekyo. Kanoonye n'omwaka gwe baakiteekako. Baakiteekako mwaka ki? Akitaddeyo yeesitadde ku ssaawa 3 n'eddakiika 5. Ekitegeeza nti ka video kano ekaba kakafuluma. Okuggyako nga yakakola tannakula byoya ku kifuba kuba nabyo ndowooza birina emyaka kwebijjira. Naye omutwe gwegomuna akaviiri. Omusajja awonye. Musajja awonye. Ha! Onneebazanga. Onneebazanga sebo. Nkutaasizza. Kutaasizza. Olaba, gwe mugaso gw'aba international lawyer. Tubeeranga waawo ba international lawyer okuwolereza mu misango emizibu nga gino. It is the final channel. Nero omuyomu munsindikire. Nsoke muwolereze namwe mwewuunyi. Tukasuka kulalira naye twadda nayimba. It is a final channel bende no. Ndi out. Gwempendo hozayo.